bakoze ekisoboko okuyimiriza okukanga kanga abantu mu kiro kino mu buddo obukeseza bawadde ba blogger abenjawulo kolo obutambi obulaga nti mugenda funa migo n'obubamala amaanyi nti Bobi Wine atwaleyo famire ye ne bannayuganda tuli beetegefu tugenda kulumba kati nabo kye basazeewo bagenda kulumba basooke bakwate Bobi Wine nga yakalinnya bamuteeke mu helikopita bamuvuge mbu bamututte waka batumala amaanyi twagala kumulabako era tubalabula abakola entebe n'ababukinze tiketi mu buddo obwo Bobi Wine olutuuka mu mutuwe ebyo bye mukola gundi check-out ya sawa bbiri muntu n'atuuka ku sawa nnya ne sawa nnyezo okumakya ne bamupiikinga munaana weziwere sawa bbiri ze tubawadde ku check-out awo atuuka sawa nnya tumwagala sawa nnya kitundu sawa ttaano nga tuli naye we mumuzeeyo nga temumulaba ntebe ekyankalanyi mubere begendereza tumwagala we mumukwata ne muteeka mu helikopita tulina ebizuumi nga tumala kakasa nti mwali ennyonyi edduka tuddukira wansi tulina amagye ag'okuttaka n'ag'omubbanga twagategese dda naffe tugenda kuddukira wansi n'amasimu ennaku z'omwezi nga ttaano bannayuganda olunaku lwankya lwenzizo okwogerako y'ensonga enkulu na kubawa security alert kubigenda mu maaso bye twakamanya naye saagala mwerabire nina olutalo olugenda maaso wano ku social media naluyimiriza lwa nsonga saagala lufuuke diversion ku nsonga enkulu bannayuganda gye balindiridde ey'omukulembeze waffe omununuzi okudda ku ttaka lyaboobwe ebbanga lyamaze ng'atalaaga n'okusomesa obubi obuli mu dictator Museveni n'abamufandinga nayimiriza olutalo luno saagala luleetewo mbeera ndala ku nsonga eri mu ggwanga nina olutalo lw'okulabisa abeeyita abannuupu mmwe bafeeke foot soldier abaatwezingamu nga mulina ebigendererwa byammwe ssente zibalumanga bbi temusobola yadde okkwata ssente muwa abaana nti amafuta gaagano naye musinziireeyo mu bs ne mulegeeyo embuto bunammwe muli mu struggle ne mutandika okuwaaga abantu amagezi ne mutandika okumala aba foot soldier amaanyi mwefuula aba struggle kisajja kikulu ekiwangalire South Africa ne ttiimu yo ennaku z'omwezi nga mukaaga musanvu ngenda wano kuddamu ebibuuzo byammwe bye mujja mwebuuza ku myaka gyammwe bibalumya omitwe ebisibe by'obwongo bino ku myaka gyammwe mwebuuza mbu oyingira otya Uganda tomanyi Uganda tinaagirimu agitya yennyini n'aleeta emmundu atambulira mukuuma kamberenge talina yadde talina yadde security gye yeesiga kati nze munnansi n'amwesiga nti ati asobola okunkuuma nabalaze wenyingira mu Uganda anti madde mwebuuza mpita anti entebe nabalaze boda gye nkozesa ya kisumu eyo part 1 ewedde mwebuuzizza omulimu gw'enkola wano bannayuganda munyiziza ngenda kubalaga omulimu gw'enkola naye mukimanye waliwo abagenda okugobwa ku mulimu waliyo abagenda okusula wabweru era kuno okulabula woba okola omulimu nga bakugamba bugambi boss tetumulabangako oyo yaaliwo tetumanyi boss wa mulimu guno tetumanyi ni mulimu guno nga wankomentingako nti okola mulimu ki nendaba komenti yo genda ogidiritingeyo kuba nandijja okubalaga omulimu abamu wano nga munkolera woba osula mu nyumba nga tolabanga ku landlord nga bakugamba mukazi simanyi yajja okusolooza simanyi oyo mutoowe nnyini njwezo tetumulabangako oba oli mu apartment oba oli mu kizimba akeedi oba oli mu buzigo nga tolabanga ku landlord gifulume kubanja kujjawo nga nze landlord wo bulijjo gw'obuze ebibuuzo nti okola mulimu ki munyiziza tudde ku mulamwa ennaku z'omwezi nga ttaano olunaku lwankya lwe tugenda okwaniriza omukulembeze abali ku luguudo lw'entebe wenkoledde vidiyo eno ziri sawa mukaaga n'eddakiika ttaano ogw'emisana leero nnya ndi Uganda w'oba oli ntebe weewala olugoye lwa red okuva saawa eno mpaka
sawa satu ezo kumacha awolwa mbali ngo mukulembeza amazoli nya mugwanga awolwa mbali kubanga tugenda kuba afuga Uganda akomyewo kizibo lukwambula abantu tugenda kubera abangi ngo musirikala atya no twenganga okitegedde wobo badde olina hoteli josulamu kulwentebe road nkwega yiride lero tosulamu kubanga waliyo state house obusirikale babu wadde order okugenda kubuli woteri nga bakwata abaliyo lwansonga bawulide abantu bagenda va mu mawanga agenja ulo madistrict agenja ulo baje basulo okumpi mu ntebe bagenda kwata abantu lero ekiro bako